Supreme Mufti wa Uganda, Sheikh Muhammad Shaban Galabzi, Akomyeewo kuva mu America, jabadde yagenda okusinkana abasiraamu, saako okutema empenda ku ngeri ofiisi ye bw'esobola okukolagana na America ku nsonga ezitali zimu. Supreme Mufti ku kisaawe Entebbe ayaniriziddwa avunaanyizibwa ku kunoonyereza era omwogezi wa ofiisi ye, Profesa Ahmed Kigundu Musoke, avunaanyizibwa ku by'eddiini, Sheikh Yase Okulumba, saako omumyuka wa kadi wa Kampala, Sheikh Ishak Nsubuga n'abalala. Ono atubulidde nga bw'asobodde okutuuza abaami abakiikirira ofiisi ye mu America gy'agambye nti kino kyakuyambako okugonjoola engeri emirimu gye gikolebwamu. Obukulembeze bwaffe oba ofiisi yaffe bakakasa nti ekyo mu Seattle twakimaze. Tubeera nga tulinayo abatukiikirira abawera nga 7. Okusinziira ku Supreme Mufti, basobodde okuzuula biki Abamerika bye basobola okuyambako ku mbeera y'abantu ba wano naddala mu by'enkulaakulana. Okwogera nabo ebikwatagana n'obusiraamu bwa Uganda, kiki kye tuyinza okugattako, tukiki kye tuyinza okuteekawo wakati waffe n'abasiraamu abali e Seattle. Sabawandiisi wa ofiisi ya Supreme Mufti, Sheikh Twaha Kezala, agamba balinayo ekibiina ekigatta bannaddiini mu America nga bakkaanyiza ku bintu bingi omuli okumanyisa abantu ku kifaananyi ky'obusiraamu wano e Uganda n'ekyo ekirabikira mu America. Ekibiina kibyeta ICRD, International Center for Region and Diplomacy, mukyala Rebecca twafuna appointment abone State Department tugenda tuba netu interactinga nabo naye mu bintu bye twakkaanya nabo twakkaanya nti olwokuba nti tui abasiraamu bashekhe baffe abali wano e Kampala ne mu Uganda balina oluusi ekifaananyi kirala ne America. Naffe abatuuseya naffe netwafunye ekifaananyi kiki kirala olwokuwa information oluusi eri half baked kyetaaga twakkiriziganyiza tujja kubeerawo ne exchange program tuba maseka baffe bavu wa na Uganda ne bagenda ke US oba miezi ebiri oba esatu ne bamanya embeera y'obusiraamu gye butambula mu US. Nabali abakulu abali mu US ne bajja mu Uganda ne bamanya engeri y'obusiraamu gye butambula mu Uganda. So, bano bagenda ne Katikkiro wa Buganda mu Buganda bumu, saako okulambula bannayuganda abali mu America.